Oluvannyuma lw'okulungula akabanga akawerako mu ggwanga erya Amerika gy'amazze ekiseera ng'atalaga ebitundu eby'enjawulo okulambula ku bannayuganda abawangaalira eyo n'okubasomesa ku ngeri gye balina okwenunulamu okweggyako obwannakyemalira obufumbekedde mu ggwanga Uganda, Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu olukomyewo mu ggwanga olunaku olwaleero ate n'agamba tagenda kutuula butuuzi nga waliwo bannayuganda ababonaabona abavundira mu makomera ewatali musango. Ono olunaku olwaleero asiibye Luzira prison ng'agenza okulambula ku munnastruggle omukyala ate omuzadde Olivia Lutaaya ng'ono akulungudde Luzira emyaka egiwerera ddala 2 n'omusobyo. Leero asitudde ttiimu ye ne bagamba kabawubeeyoko olubu lw'ekigere bakyalireko omukyala ono bamulabeko kubanga ensonga ezimuvunaanisa bambi teziriimu, era kyova olaba nti ne gye buli eno awoleza mu kkooti y'amagye naye ng'ebbanga lyonna tebamusaliranga musango kumubuulira nti ovunaanibwa kino ogenda kusasula ng'osibwa ebbanga bwe riti. Robert Kyagulanyi Ssentamu alumwa nnyo omutima ku baana naddala abasibwa mu nsonga ez'ebyobufuzi naye nga ne gye buli eno baganya okufuna obwenkanya. Tumanyi nti eyo ttiimu yakwatibwa ng'esukka mu bantu 23 abamu bali Kitalya ate ono ne banne abatonotono be basindika e Luzira. Olunaku olwaleero bakyaddeyo ne babalambulako balabe ku mbeera gye bayisibwamu ate bongere n'okubagumya nti weewaawo nga baasibibwa obwemage naye tebagwamu ssuubi eno ebweru bo bakyabalowoozaako era bali kimu. Ono Olivia Lutaaya abagumizza n'abagamba nti ye weewaawo nga ali mu kkomera, weewaawo amazeeyo ebbanga wadde nga famire ye gye yaleka emuluma naye tatidde era mugumu mwetegefu alindiridde kyonna ekijja kijje obanga banaamusalira oba tebamusalire ye mwetegefu okubeera gy'ali kasita abanga ali ku mazima. Abagambye tagenda kutiiririra Robert Kyagulanyi Ssentamu, agenda kuyimirira naye paka ku ssaawa esembayo. Abaana nno bangi bavundira mu makomera ewatali nsonga naye ng'omusango gwokka gubavunaanibwa kuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu kye bataababuulirirawo olubereberye nti wawagira Bobi Wine oba okoze omusango ogwa nnaggomula mu ggwanga Uganda oba oliawo singa batilisiti baakibabuulira abasinga obungi ne bagwewala ne balema okumuwagira naye ate bwe bataamuwagire bawagiraani kubanga bakooye enfuga embi nga baagala okufuna omuntu anaasobola okukyusa obukulembeze bw'eggwanga nga baagala okufuna omuntu ategeera munnayuganda kubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kaseera akatono k'amaze mu byobufuzi akulaga nti ye ne bw'anaasigala bw'omu ajja kusigala ku mulamu obw'okulwanirira munnayuganda alabe ng'afuna eddembe lye. Abasinga obungi bannabyabufuzi bayingira ebyobufuzi nga bazze kunoonyamu byanfuna nti oba oliawo bwe nnaagenda n'enkangamu bajja kumpita bampeeyo ke bampadde nze nve mu kintu. Naye Robert Kyagulanyi Ssentamu ekyo si kye kyamuleeta kuba yagenda okujja yayingira politics nga musajja mugagga, ssente ze yazikola, alina ebyobugagga bye byolabako era nawe nokkiriza nti wamma ddala ono ne bw'anaaba akutta entebe y'eggwanga tetuba na bweraliikirivu nti oba azze kubba ggwanga nga bannaffe bali bwe baakola kuba waliwo ayingira obuyinza nga talina kyalina naye n'agenda okubuvaamu ng'ate yasinga obugagga mu ggwanga eryo. Robert Kyagulanyi Ssentamu ekyo si kyaliko, ye yajja amaze okukola byakoze era nakkiriza okuyiwawo omubiri ku lwa munnayuganda abonaabona. Yalekawo music we bamumulesa takyakkirizibwa okulinnya ku stage kubanga gwe gwali omulimu gwe mwajja ssente zonna ezo z'alina ku ebyo ebintu ebirabwako n'amaaso gaffe olwaleero. Naye teyawakanya, yakkiriza nti obanga kyakunnemesa kuyimba sijja kudda ku stage paka nga Uganda enunuddwa. Ssebo tukwagaliza olugendo olulungi olw'okutte era Mukama Katonda akuwanguze otuuke ku kiruubirirwa kyo eky'okukwata ku ntebe y'eggwanga. Naffe twegomba okulabako ku bukulembeze bwo bwe bunaabeera ng'okutte ku ntebe eyo ate buli munnayuganda ajja kubaddamu essuubi ng'afunye omukulembeze gw'awuliriramu emirembe ng'ovudde ku bano abatwekakaatikako obwekakaatisi.